surtout que nous avons une side young et d'abord Shiba yazenga ina upper hand in terms of music wagen okubiranga tuwa. On the other hand Cindy na yenga tumanyi cha sobo okubiranga delivering wabira were do mukso okubiranga yimba. Okay. So build up eyo banafa bajirim teba manyamanyi ga bantu banu na butoyo bainda chikosa bidenga ba building a momentum eyo. Itwa tujukide ku battle ya Bobby Wine ne Bebe Cool yali mu 2012. Nti ba building a hype abasajja bobo for almost 5 years. Nti bategenda okutuuka banenga buli kasonda kona kona kugenda muno mutata following a music nga yesunze bitya. Maybe by that time tewali wonyo events nza ba overtaking than this time ya social media. Kati Shiba is a true definition of hard work, whereby in hard work realizing obunafu buno gamba mukuyimba kuno abantu bagala nyiddo bona dalango li mukyala abakyala naturally mukama yabakulanga bayimbi okitegeera era kizibu nyo comparing omukyala asingo yimbo bano omwamiro olenga dalanto omukyala ina nadala mu nyimba zino zitugamba amatune gabiranga ganyumirwa abakyala bayinako upper hand mu mbeere eyo kati Shiba realizing obunafu bwo no gamba nzo bunafu bwange maybe vocal ability yange eri a bit low, but how do I compensate? I'm going to compensate with one biki ebirala ebibumbirira omuyimbi. Let me be a great performer. Nze nga nze omuntu kwendo kanjiwe nga ndowooza yange teyansanyusiza okusinziira ku matiriyo gw'abadde akola ki gw'abadde alina okitegeera ne talenti ye ati twali tulabyeko Shiba ng'ayimba na sounding better than that. Hey. Ku live. Ekyajjo nze njagala tugende tulabye obu video obo tufuneyo ne kubukadde tukole ki tugerageranyo kitegeera kyo. Simanyi ani yabadde head of production team ya Shiba sisobola kigamba naye nsobola okugamba nti jjo naddala entry okitegeera round one yayokeza nnyo. Zekisi yazze kubayingira Cindy time. Kubanga Cindy yabadde saving the best for the last. Nga bwe nakugambye nti team coach ayina okumanya abazannyi bono musano oli musawali. Yakitegedde nti byonna tubikola. Naye ntikko ya bino ye battle we tugendo nga tugasimba ganye fenda. Wabadde bunafu wa MC kusaidia Shiba bandi bwe bakiwakanya. Ah, katsera kano. Osobolo vayo no chiwakanya bo vayo no chiwakanya era basobolo gamba ya akwate ebisubi. Okitegeera kubaza zekisi yazenga ayitaayitamu ayimba tayimba akola biki okitegeera n'atwalatwala ku budde we bwe babuhaaga be bakola ki ng'osobola okira nti ya buying ki buying time nga bw'okyogedde nti osobola okuba nga ttiimu mubadde muyina emugikwatidde n'ogenda okola ensobi n'otegula oli n'agwa neyeremeza wansi okumala ki eddakiika bw'ayimuka n'akkuba akati n'akkuba akagoolo okitegeera Cindy yeebaze Shiba. Nyo, nakyogererawo mu ntandikwa nze nina video nze omanyiize siriya bigambo byange. Nayogera n'engamba eno bato eri mu kutambulira ku maanyi ga Shiba kati. Nze nga nze omuntu kwendo kanjiwe nga ndowooza yange teyansanyusiza okusinziira ku matiriyo gw'abadde akola ki gw'abadde alina. Ne talenti ye. Okitegeera ne talenti ye. Ati twali tulabyeko Shiba ng'ayimba na sounding better than that. Hey. Ku live. Ekyajjo nze njagala tugende tulabye obu video obo tufuneyo ne kubukadde tukole ki tugerageranyo okitegeera kyo. Simanyi ani yabadde head of production team ya Shiba sisobola kigamba naye nsobola okugamba nti jjo naddala entry okitegeera round one yayokeza nnyo. Kyona gy'osinzira okubanga ate otulaba subscribinga ku mukutu guno okusobola okubira nga tofuna videos ezifaanaganako bwe ziti yonna gy'owangalira mu bitundu by'ensi nkubuuzaako kansubire bitambula bulungi. Of course tubeera wano nga tukutuusaako ebintu eby'enjawulo era nga njagala okubakulisaayo mu battle olunaku olw'ejjo. Kololo twabaddeyo tukyagenda amasomero nga tubawa ku highlights ezaabaddeyo. But of course kupano wano nina Ntambi nina Kasirye okusobola okudigestinga omukolo gwonna nga we gwabadde. Interest ya bannayuganda abasinga okusinziira ku kiwayijagwamu erinnyo kwani yawangudde. Tuyinza obutalange anti ABCD yawangudde, but of course tujja kutunuulira ku strength ya buli side awabadde amaanyi okusobola okuyamba munnayuganda kubanga twagenze okujja mu bate eno nga waliwo amazima buli omu gaayogera nti gundi asinga gundi. Kakati wojja no proclaiming anti gundi yawangudde obanga akoze reputation. Bale nwe mbaniriza. Saimu sinawa kwebakako. Simanyi nakumanya era
engoye nzigulidde mu kkubo nga bantu bajagamba ye engoye sizi yabaddemu omusajja nga bwe yabadde jjo bwalabise era ekisaati nawe nkiguzaawo nga nzijja ekijaketi kikino kyekigira amaaso galaba gali very tired ne tugenda gezaako okubanga tumenyaamenya ensonga tuwe ekifaananyi ekyabaddeyo ebirungi ebyabaddeyo ebibi ebyabaddeyo bikyeyabadde backstage waliwo ate abantu bye batalaba bye batalabye ku screen abadde balabira ewaka abadde mu kisa ye batala ebyabadde mabega ate nga nabo byakoze nze kunze nga byankoledde oba byannyonoonedde tugenda batubiisaayisaamu tulabe obunafu bwa buli omu n'amaanyi ga buli omu kubakkiriza bagaana tetusobola kujja ne proclaiminga nti omu teyabadde n'amaanyi wadde I think buli omu yabadde ayina amaanyi ge we gali oba omu n'abako amaanyi ge we gakoma ate olina amaanyi ge ne gatandikira awo n'ebiriŋŋanga ebyo kasirye Saimo, endongo ya feno eina we yali etuuse nga ebyobufuzi birina engeri gye biginafuyizaamu mu bantu ne tujja n'etandika okulwana nga yeesikaasikayo mpola era tujjukira we nsookera okuserebuleetinga nti endongo egenda eva mu byobufuzi lwe lutalo olwaliwo wakati wa alien skin n'abaana ba foot soldiers n'aba nga yasobola osigala ngaali waggulu olunamusic n'awangula olunaku lweggulo kyayongeredde eddala okulaga nti endongo egenda eddiramu ddala obulamu omanyi abali eyo wansi abali emotion ennyo bato bazitya naye ffe abali mu bizinesi tumanyi kyezikola ku bizinesi nti olunaku lweggulo bato eyo yabaddewo neba successful nefuna numbers performance nezikolebwa kati olwaleero ba content creators abalala naffe tugenda sigala ate nga tufiidinga ku bato yeki mva kumpewo nkoze mukamwanga agenda kunsasula kati amaani aga amasanyalaze ago tuba tugeetaaga mu ndongo yaffe okubanga ekola ki ng'ekola so mmwe ababeera eyo nga mubitya kyekino kyetuba tubagamba nti oluusi ne mulaba nga beekuba oluusi baba tebeekuba tuba tuteekawo mbeera eyo nga bola abakubi b'ebikonde nti bajja kusinkana ku press conference beekonde n'emitwe ku kikubyenyo kitegeera so nja kusaba abo abaddemu mwenna tukkirize results singa bwe zavuddeyo tuddemu tugende mu maaso tutambuze endongo wetugenda otutandikira byabaddemu ebintu bingi nnyo byotayinza kubuusa maaso first of all kiyinza okubeera ekizibu okwawula ani asinza abantu kubanga abantu bajjudde ntuka kwekisi nga tusobola kugamba nti ku sayidi yagundi kuliko abantu ku yagundi tekuli ki bantu kati ekya numbers kiyinza obutavaayo bulungi naye oli ayinza okubuuza ani yasinziza audience engagement ey'amaanyi muwagizi waani nga ggwe mundaba eyiyo agamba nti eyasinza okufuna value eyasende kubanga ono kyetwatuuse ngaowa sindi waaba ayimba bashibaholiki beebaka twewali ayinza kuŋŋamba nti sindi yakubye omuziki bashibaholiki ne bazina empalana yabadde kating across onawe akirabyeko nalabyeko bashibaholiki naddala ku luyimba lwa ssanyu lyange engeri gye yalutandise abaana bayimuse ne bayimba ne mbagamba mwedda mugamba sindi mwagalamu kuba kiyinja ekiwaana ekisakale kigamba oluyimba telwewalika twabadde tuli awo naleeta waliwo luno oluyimba nkoyo okuyomba nalwo era n'olaba ku bakazi tebaabadde na sayidi bayimuse ne bakola ki ne balumenyeka awo kawe nalabiddeko batiimu ki batiimu abashibaholiki nga bakola ki nga bazinira ku sindi ODS engagements first of all ng'ogeraageranya ku zonna ebbiri strength ya buli omu we yabadde n'olowooza ani yasinza okufunamu okusinziira ku ODS engagement njja kugamba nti sindi yafunye ODS engagement y'amaanyi lwa nsonga ki obwedda bw'ajja ku stage ng'ayimba omanye ebiseera ekisinga ekikola live performance kwe kuba si kiri kye wakola ku CD nekyo performing omuntu asobola okiwulira bulungi osobola okwatula ebigambo omuntu n'asinginga along kati shibe kye kintu kyamutawanyizaamu era musobola okuddayo ne mulaba bu video yabadde akola kye yabadde ayimba kati ng'ennyimba zaalwanagana nazo ndowooza oba kyabadde kiva bwabaddewo asaabadde mu mativu ne sound era ekyo njasigala nkyogera abakoze sound mwakoze disservice lwakuba ekintu kya sound kigambanga ekyabadde tekinico ekyakoleddwa it was a technical approach okubaako side gyekiwekeninga era atiku yalabiddwako ku booth ya sound ng'acomplaininga after break eyasoose eyaba amaze okukomplaininga sound wa break ey'okubiri n'atereera esaanu we yateredde so kakali bwe tutunulira ODS engagement nti obwedda sindi shiba ajja n'ayimba ennyimba ze nga mu butuufu z'amaanyi naye amazima gali tiyabadde ayina alwana nazo
Oshitegera. Kati sindi nga wajia, engedi ya chini niti ya ina vocal advantage, niti ya ina dobozi dunji. Asoboro kuyimba chigambo kuchigambo. Atene engedi ya badate gedente nyimba ina antini kuzori. Nga agenda du imba rumareo chitegeza. Bwebaba deba rehearsing, baba rehearsing, zenga baba agarabuli chigambo, chiturenga bachi ino kula chotura. Tebaba dena opportunity diabura. Nte tuise mubu isa kubanga tuinachi, tuinanyinji, tulagenti hiti, tuinachi, tuinanyinji. Oshitegera. Nechizi zao kuchenari ngamba abantu. Bali bambuza rozani agendo kuangula nemba gamba aina timu esinga ya agendo kuangula rwansonga abali ku timu beba ino kugaidinga mu bichi byotekeddwa okola ki okola osobola okusanga timu nge ina abazanyi bangi abalungi nga abawagira omupiira nene baleta coaching ennonda gyalonda mu abazanyi abo tebasobozesa kuwangula mu chimu piira nosanga oli nga ina abazanyi abalungi batini nenga asobola obategeka obulungi ne bajja ne bakola ki ne bakuba tena ino kiriza ati bakoze eki bakubye kati na wano wekya abadde nti waliwe yabadde n'abazanyi nga bangi nga bakkirizibwa nti balungi kati yabadde n'abawazi n'abazanyi abatini n'akimanya nti nina batini naye mbategese ntya okitegeera osobola okitunuulira nti newe tunaba newe mulaba nga muzeemu ne mulaba video manyi nabaga ennaku zino social media yekola obujulizi gw'osobola okuddayo kyonna kyenjogera kyowakanya n'oddamu n'okikola kino okiraba obwedda Shiba bwajja ku stage ng'ayina akasonda ka side eri gye yeekubira ndowooza ye yabadde ku bantu abamuwa ku vibe okusinga okitegeera ne sindi obwedda wajja ku stage ng'olaba reaction ng'olaba emitwe giyitamu side zombi nga bw'owulira noise e crowding akafu ogiraba nga yaki nga yanjawulo okitegeera nti kikyavudde ku kiri nti obwedda asobola okuyimba abantu ne basinginga ne along obwedda kizibu okuyimba ne Shiba abawagizi be nono obwedda kigambo ku kigambo era waliwo ne wendalabyeko wenkugambidde bashibaholic nga bayimba oluyimba lwa ssanyu lyange lwaki yazze n'alutuuza kigambo ku ki kigambo ku kigambo round one we yabadde eggwanga Shiba amala okuyimba abantu abali ku saidi ya sindi bamugambye vayo ne ku round two Shiba we yasinze nze okunkolera ye round gye yasinze okunkubira yazze ne selection ye nyimba nga nungi oshegera nezino okuba waggulu yaziyimbidde wansi nga ndowooza amazo kitegeera nti abantu bateekeddwa okuwulira kigambo ku kigambo basinginga alongo nange era walabye n'abasindi abatamuwagira baatudde ne ku luno tebaamugambye nti vaayo nayimba bulungi nayimba ngero osobola n'okwesanga omubabiri basitudde mimwa bakola ki bayimba naye so mwenna abaagala okukola live performance muyina okimanya nti abagitegeera ebabakubira aba ne strength ey'eddoboozi kati n'apracticinga nga energy ne gas amuyina ng'asobola okujja nayimba kigambo ku kigambo live performance eneewa omuntu opportunity okuinterrogatinga lyrics z'ennyimba nebye yali tawulira bulungi wali alina okubiwulira obulungi waki wano kati kyekikola mulamwa gwa live ki live performance okitegeera kati then ne production yeno production teba ku muyimbi ayimba yekka production yeba ku babandi bali abakuba ne babbaakapu abakola ki abayisaamu jjukira tetuli ku kyebaawulira ku sidi wabula oli mu kubawa experience ki mpya kati weyina okubanga n'aba backing obalekera space we bagendera okuyimbira bateekemu harmonies ezo ezijja okunyumira omuntu akole ki agambe wamma muntu gundi yakoze ki yatukubye ebiseera ebisinga bw'oba tewamanyira practicing nnyo na bandi kikulema kasoba nga tewamanyira practicing na bandi osobola okulemwa coordination yeyo woolekera aba harmonies bayiseemu woolekera owajjita yeekalakaaseemu woolekera owaki akole ki akole okitegeera okumuyingiriza okumanya nti kati nnyembye kampulirize ba backup bange kyebagamba n'omanya nti kakati nnyembye naye we twa practicinze owajjita ono alina ky'ayagala okugamba naye nawe nakirabye ku Shibaawo olwaddo oluyimba ki owajjita najja n'akubamu awo then n'aleka owa dance naye najja actually, I think when it comes to choreography, Shiba was the best. Obache chisingo movement to dance. Choreographer wa mazina, Shiba achimanya anti dance major. Amazina agategeera. Teyakoma kugategeera n'agaagala n'asembeza n'abagamanyi. Olaba abaana badiringa nabo, olaba ba Catherine, olaba ba Rita Danso, olaba Namata Esther, olaba ayina engeri gy'abasembezaamu. Kitegeeza bw'atuuka choreographinga. Akuba bukubisimu nti gundi ne gundi ne bajja ne bakola ki ne bakaliography nga kati awo mazina ne fraternity adiringa nayo abo abaana abazinyi abaki abalungi abeera nabo okitegeera so kati awo yategeera amaanyi ge gakola ki we gali so kyovula obwedda mbaga nti ku choreographer ey'amazina obwedda etuuka n'etabuka ng'abaana bazina kati yo performance gye yakoze ku round two olaba waliwo omwana abo abaana obwedda abalinga abazina sausa bakola ki ng'olaba binyuma okitegeera naye ng'ekikya nga naye kennyini akakkanya akola ki ayimba so buno obubaka bugenda erimu abayimbi bwenna abaagala okwepikira bannammwe abapracticinga ne live band
bobo jagwe kuba semira ivo bakuba sidiyo tujja kitegera nebo ono jja ku muntu aperforminga ne bandi ya in ya out orozo genda vuganya naye abagenda kukuba kulekeyo lwachi discipline elije yetagisa abaji ajitendekede banga ngajitegera ngera asobola okukakkana nale kono naisawo ojja kujja ne babaka apo babere excited akubekerera agalo kwangu okuwoggana okusinga nenga bali babaka apo bakimanyi nti tuyina kuyita wansi wa muyimbi era nga bokibulira nti we are backing someone up abayinga atola ki aguse ensongo kitegeera sikuvuganya malobo aha kati ekyo kyawadde sindi advantage nene over Shiba ku performance eno nende kyayo nga bwe yakoze kinga bwe yabadde ekirala abantu bangi bagambye nnyo sindi nti toyina hiti zimara kitegeeza okwe challenging anti yabadde jjawo wano yabadde atekeddwa okubeera extra creative kati ku side eri omuntu asobola okubanga asobola okuganti Shiba yesugulide nnyo ku hiti kuba yete ya performance kyabadde kizibu okuperforminga oluyimbo ddumalayo nga jjana alukoonako n'akola ki n'akwata olulala kitegeera kitegeeza omuntu tafunye bulungi kunyumirwa na bunyuvu buva mu ki mu nsonga eyo kitegeera so kaakati bwe tuddaawo a production yaabo yakoleddwa naye bandi mu live mu session yesooka bonna bandi zaabwe tezaminga ng'owulira sindi aba bandi balina bwe bakubamu obuwoomereza n'eri ewa Shiba nga balina bwe bakubamu obuwoomereza bw'osobola okuwulira n'ogamba nti omuntu yategese ekiti ekikola ki nekikola okitegeera ya kati nekibanga ensonga yatambudde bwetyo nze ku mu opinioni eyange ku saidi ya performance anja kugamba nti sindi kunze yakintwalidde ku saidi ya performance on percentage ya percentage esobola okuba esobola okuba mu 80 to 20 mu performance mu performance mwana kawanga mudde Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonna ezettaka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meerere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 973-362-388-59 Oyagala okwongera ku byenfunayo tukuletedde online business muna Uganda nawe awangalira mu seze enjawulo omukisa guguno okwekolera ku sente ng'okolera w'oli nga kiweetaga esimu yo oba kompyuta nga birina internet otandika okuyingiza ensimbe tuzze okuyamba gwe ayagala side income ayagala okukolera ewaka akoyo okukozesebwa naawe atalina mulimu tulina abagenda okuyambako okuyisa emitendera gyonna naawe otandikewo online business yo weenogere ku sente tufunde ku website ya www.jamimamirembe.com tukubire oba tufune ku WhatsApp eya plus anamunya musanvu mwenda nya mwenda 0M M0 33 ku Facebook tuli mulinya eya Jami Dementa eno nene lero lwa nsonga nti no era nekifo kifo kya bbaala na restaurant so kiba kitegeeza abantu baba bangi ki baba bangi nnyo okwawukana ne kuyawaka Yes, kyobula bw'oli akuma tumugamba nti no oyagala yaki alina kugamba njagala ya waka njagala ya bbaala yange oba njagala ya apartments zange kakati eno y'abantu bisatu sokupiti ejatuuka ekiseera ekole ki ejjule nga yeetaaga okugogolamu kati dhani omuntu okujja n'ajjamu amayinja kati aleeta buleesi lupiira ne lusonseko mu pipe eyo ne lunywamu amazzi ago kale noonya kuba naffe aba Aulia Holdings ng'okozesa ennamba ezo ez'essimu okusobola okubeera nga tebakutera biodigester tank engagement entambi yes ekisookera ddala nga weegambye nti omuntu ali eyo atabadde ku show tulina okusooka ne tumusoosooterera ekintu ky'atalabye nze interest yange egenda kubeera mu bintu birala nnyo kuba omukulu abyogedde ebisinga naddala ebyabadde wate endowooza yange eyinza obutakyukana nnyo accordingly naye njagala nkutwala nze wennyingirira konsati eyo ne bye nalabye omuntu ali eyo agambe ekitobe kyabadde tuyingira wa okusaza ddindoza nga 10-11 shows ezibadde nsinga okugendako bayisawa nga 7 naddala nga magnitude ya sheyo bagipise ekimala
abawagizi bano ba loyalists baba batuuse wodda balaga okwagala whether ticket bafunye nfune whether basasudde but kyenalabye lwajjo nti abantu ba embracinze nnyo bato eno naddala nti yali yafunamu challenge mu ngeri gye bali bagibuildinga up nti bannaffe abagirimu wakati probably ngeri gye bali bali abapya mu kintu ekyo baine ngeri gye bali bagidriving olumu n'olaba ngeri nga ngevudde ku course kuba tutunulira brands ebbiri ezimu kuzisinga amaanyi mu muziki wa Uganda sina just bakyala otunulira brand Shiba Tishiba abadde mu industry ni miaka nga 12 emikwafu kale 10 emikwafu nti 2013 paka 2023 emikwafu nabiranga industry y'abachala byali avuganya nabo mu dance mu music yomu aina yabatopinga then ate najja ne mu industry ni dominated by abasajja ne nabiranga abawa a run for their money Tishiba mu miaka 10 gino we can adjunct yomu kwa wade basinga kubera booked mu Uganda yonna endorsement deals azifuna ba fans abafunye success ajirina okitegeera so career ye ebadde nnungi nyo as a recording artist bine bintu ngenda byawula mirundi ebiri nti waliwo bayita ba recording artists oba bayita performing artists kati Shiba adya nnyo mu kifaananyi kya a recording artist nti waba agenze mu studio n'afulumya oluyimba nti product yino tukize tugana oluyimba lwo impact ebeerawo nti lwo lujja ne lwo kyawo ne lwoyongera ku catalog era tugenze ogenda mu bate eno nga we can agree fena fena nti yes in terms of the catalogo zaabombi enyimba za Shiba zookyeza nnyo zihitinze nnyo okusinga ezooli then we can also adjunct wadde ezooli tezihitinze nnyo kuba ntono naye ataziyimbye bulungi nnyo ku muntu purist waki wa music but ba purist mu music tuli batono nnyo ekiseera who is a purist ye muntu oyo agenda okujja oluyimba nga waluwulidde atandika okubeera nga alumenyaamenya sawundi yabadde bweti progression yalo yabadde bweti verses basenzese bulungi composer abali technical ye be batono these people bayayanira abantu bangi omuntu abantu abangi ebiseera ebisinga finished product bagira bayonga weri togenda baza mubiri technical nange nyongera mu nnyo so kati nti Shiba abadde akikwatiridde awo kyovola abantu abadde asobodde okubeera nga buildinga fan base ye regardless of ba critics abamu bagamba ntamanyi kolaki tamanyi kuyimba kuba okumanya okuyimba n'obutamanya kuyimba kiri subjective nti tulina abayimbi bangi ffe betulowooza abasinga okuolobya bakisimanyi liri kidima basandra suubi but industry teba embracinze kimala wadde nga bayimbi nga bagamba naye ate ne embracinga abantu betugamba nti ate kitone kyabwe kibulamu so talent we kutabulira ne mu music business ne bibiranga bikutabula gwe ngo omuntu so tugenda okujja muno nga nze ku side yange ndaba Shiba yazenga ina upper hand in terms of music gwagenda okubiranga atuwa on the other hand Cindy naye nga tumanyi kyasobola okubiranga delivering wabira weredde omukiso okubiranga ayimba okay. So build up eyo bannaffe abagirimu tebamanya amaanyi g'abantu bano na butoyo bayinza kikosa birenga ba building momentum eyo etuba tujjukidde ku bato ya Bobi Wine ne Bebe Cool yaliwo 2012 nti ba building hype abasajja abo bombi for almost 5 years nti bategenda okutuuka banne nga buli kasonda konna kugenda muno mutata following music nga yesunze bitya maybe by that time tewaliwo nnyo events nza ba overtaking than this time ya social media nti lulinga tumanyi nti no Saimo ku TV agenda okubeera nga ayogera ffe tutwale print wali mu bukedo basegu ya wandike tutwale so kiyinza okubeera nga kyabayambako nga tebalina even nekati saawa zino nti obasaasiramu bannaffe nti bato ogiranze naye ate waliwo ebintu ebirala ebigoyinga on ku internet ku kino alien skin furu kuba tubeeranga furu naye abeera abasajja eyambuka wekka era we bakolera egund press conference yasooka walaba amaanyi nti gaali mangi wetwagiviiramu but within 2 days negakatudayi mu alien skin era bateeseza kyamaanyi nnyo okukola pregame era yali kusanyuka neddamu n'ekizimba buto era ate ne timing yali nungi tibali lwakusatu nga balayo nnaku lumu olwokuna bayingire olwokutaano so ne bakapcharinga nze ng'omuntu nali siina doubt yonna nti bayinza okubulwa abantu kuba brands z'amaanyi ziyina abantu nti ne weyandibadde Shiba yekka ku Yolo Festival yasobola okuŋŋaanya abantu abawera nga we baabadde kabeere sindi because yakitulaga ku boom party erugogo nti bo abantu nadde siina doubt naye bapromoters baakyo babadde balina tebirubirirwa ebirala tokabirite kibeere nga kigenderako which I think tebakifunye mu build up eyo okitegeera kati tutuuka ku lunaku lwennyini nyini the did day abantu ne bajja
baisawa ndoza ngimu ngulaba at least nga 60% we bali kadi those 60% nti bano abate site search into echo nadala entertainment tebabaloleza ko nyo focus yabadde nyo ku Cindy and Sheba abale bagenda okujja later sawa 3 in fact adibaina kujina kujja sawa 2 but wabadde a lot of disorganization and coordination yabadde nchamu nyo sound ngatana bakwata yo bulunjo laba cha testinga sound gwendoza bali bali munamu testinga na kunga 2 nga kulo kusatu awo ngo tulabe concert sezija zibera mu before sound check atanika oluma bila wanna ku sawa because batane sound wa Sheba ya testingi dwa nagwa eh owa Cindy ne bamtestinga nga nabantu bwacha bayi bacha aliwo era watu sawa kasera nebaita team Cindy je ku stage ba dancers bachininga bachali eri nabadde ko backstage eyo omuntu omunajja na gamba yabadde team Cindy nagaba ne mutulabisa ngali mugamba abana be mutulabisa ndi batuita ku stage so wabadde we mbere eyo munandirowozeza mundowoze yange ntiba nabantu abadde bazze muino tani ko building a hype eyo probably bakatenerizers because tuina bayimbi banja abaleta that platform okubira ababinga bayimbira konzi nabadde nabo backstage abamu bakeddewo nnyo probably nga basubirayo that kind of opportunity nga ba building momentum natugenda mu situation yaba MCs abalondeddwa okubeera nti bebagenda okuhyping ekintu ekyo ale kya nekivaamu nti bagenze mu vabo uwo eno yes yabadde yeetaagisa naye ati yandibadde nteeketeeke okiraba ne bafuna abantu abali ku extreme ends nti ofunye abaana basanyuka TV that is Sahara Toto ofunye Nimrod atenga mu wiki yemu abaddewo obukubagano wakati wa characters ngezo nti Nimrod kubya cuts wa muulira so abana ambagala okubalwanira ke ntalo kadogondo okwesanga nti bagenze walinga yes it is mulimu but atenga bayina muka personal feeling yako nti we bagenze muzanyo guno ogwo okwejerega gunyuma okwejerega kunyuma naye ate bazize muku okwejerega kwabadde kwa 20% ate okwevuma ne kubera ku 80% nze ndani Nimrod yajereze nyo zahara nayomba nyo nayomba nyo nti era obo ino chala mu setup yobulamu omukazi omusajja ogeregwa omukyala like kyegambe ekyo waliwo kye bayita emotional evaluation n'ogamba omukyala onogenda mukubala yinyeyo naye agenda giperceiving atya tusobola okwejerega nze nayo ku set netukwata ne munga netugenda n'okubira ne simu naye ku bakazi kirala bakazi mukama ayina engeri gyeyabakolamu nga they are highly emotional okugundi zaabwe nnyo so wagenza okulaba nga Zahara ate kimunyize nnyo atandise okujjayo ebintu ebiri very personal webityo so embeera eyo yalibadde yeewalibwa singa abaddewo baby ba curtain raisers maybe ba DJ abali very set badde mpuwa example ku TV wayinagamba nti show ya Chameleon yajukuba nga tekuli curtain raiser naye ate ba DJ be yaselectinga batu wa esaawa ezebbiri zaali ez'amaanyi ng'olaba abantu omuliro gukola kigubali mu ssaawa yonna batu atuuse ssaawa nga ssatu nze budda nempita ayitamu nga noting ebintu ng'olaba abantu balinga nga abazze ku lumbe bili byabali bali mu kwevu makustage libatamye ba DJ bakola konga 20% out of the 100 okitegeera so shone ebirange eri once but because hype bade bagala okulaba kinagwa kitya abantu ba stains ne babeerawo chovola abantu abantu baisanga mukaga weza tukide musanvu nga bakoye nenga te performances zichagenda maso nze personally navudeo sa agenda cha 38 nga mpulira nkoye nuka naze sawa mwenda twamanyira shot nogenda kujja igwe bai sawa 5 kimsa mukaga ne ate je yagwerede eri nga abamu kufe tukoze eki tukoye vis-a-vis ne okulaba alaba mu buvuyo bugenda okubera wa abantu abanje okubba biki bikebe we bityo noberanga ogenze so awo abategese kyabuzeemu nayo baba benefit of the doubt nti maybe it was the first time yes abantu basuse ne kyadde kisuubirwa ekyo okiraba then kyenasinze n'okulaba ekiralera ku backstage eyo kyebasinze okukola nti we bagize team Cindy nti agenda kubeera ku side eri ate side eyo gye batadde corporate people wabadde VIP tables wabadde VIP eyo kati eno kuingi ya Sheba bambi ngate waliyo just bana ba ordinary ba Sheba holics kati people who matter in the industry bona bunanga bali kusaidi eri maybe bawagira Sheba basindi but waliwo wetu waliwo otukira no gamba nti kusaidi ya Sheba yabadde ona ba ningola ba just bana bato ba Sheba holics kusaidi eri ngola ba because that is and abaga mwami gashumba nabadde na SID yo Jose Chameleon we yajiddawo walilia ni we bajiddawo ngabona bunna bali kusaidi eri nga chiwe kifananyo omuntu nti no maybe singo na aha nenga just yes and side ye yada yimbirako yabadde ko VIP kati ngabuli ayagalo buza akatandikira ko atandikira eri wenage ku side ya Sheba wenasanze wa ikibenda bambi msajja watu
kabako nabali yeyo bambi ndoza bamaze yana shiba yacho geddeko yagambye at that time when people are seeing you when you're losing there is that friend atavao ngalifalinga kabako bambi yes era kabako actually on that note ngakasoke nchize wono nalayo ku post ya kanakana kali mu TNS chosen on mwana mwala yali mu TNS kano gobaka gobayani banaki nabe ko ku pinki nabe ku aidamu go nalabye ko kwa madwata nchiko nalabye kakwenza nalabye ne katika neka roleke kubayimbi abasinga nga bavuddeyo they are posting nga balaga nti no sindi akubye shiba kino kireka wa industry kubanga luno lwabadde lutalo lwaddala olwatu siza nokwata mu sounding nga okuwangula kuyina okubeerawo kuyina bela technical kino kireka wa industry no mu byaddala abantu bavudde ne balangirira obuwanguzi nga babuwadde omuntu kireka wa industry we kyagisanze we kigendo lese wali better nti abantu bali mukola atenga industry yetekedwe kola chi yetekedwe kola ebisale bisinga baserebu bano babantu abali mulayi mulayi tubajjaka ako obuntu tubajjaako personal feelings ne tulowooza nti eva balina kubeera ki balanced naye nabo ng'abantu balina preferences ezaabwe era kwajjo sinziira akugambe nti nze nga nze seimo gundi yansingidde aba awadde opiniyoni ye nga nze bwe nsobola oggiwa ekyenjawulo ekibaawo nti ye aba mulayi mulayiti aba mulimu ogwo era nga kisobola okukola ki okolebwa ojja kugamba nti mu kaseera kano for the good of the business ejisoka bato yawedde na iwo ogenda mu business maybe Cindy is just coming back mu business shiba abaddewo ndi bwokola concert availability ya Cindy ya shiba esorobera we nyingi okusinga ku Cindy bwengezaako kwagala okulowooza gomanyi bameka ababaddewo awo nga yerinda Cindy shiba avaddi wali osobola oba ogenda n'oyimbira ku muntu naye nga nakyo tekimusanyusa ye business enu obunanfuusi bungi obeerawo nga mucelebrating omuntu ng'omuyimbi w'amaanyi naye nga bayimbi banna abandiyongedde omusindika n'omuhype nga beebuuza akaddi abayimbi bonna abali mu industry nga baluddemu ekyo bakimanyi era ekyo tekisobola kubeera surprising eri omuntu kati nga shiba oba olina kumanya nti gundi bwekityo kitegeera kati ng'ovudde ku biri ebyokuba nti baba ne personal feeling ne personal opinions ezaabwe then wabaawo n'ekyokuvuganya mu mulimu ebiseera ebisinga ali waggulu babaagala omukola ki omunafuya ebbanga libadde ddene nga shiba yeefuze omuzannyo gw'abakyala ng'aba n'ennyimba ezitambula aba n'ebivvulu abaako amawulire okitegeera nga bintu bingi ebikola ki balina endowooza yaabwe nti si muyimbi kimala aha kati mulimu ababeerawo nga bagamba nti si muyimbi ki ki muyimbi kimala kati akaseera kano bwe katuuka ezo zonna feelings zikola ki zijja kyekiri ekintu kye nnakugambako ku kyasanyuka ne alien ng'akugamba tekyandibadde kirungi tv kweteeka ku minzaani eno waliwo weteeka ku minzaani nga buli omu yalinda dde ojje ku minzaani banoonye bakola ki bwe bakkubiramu ebituli okitegeera kati kituzaako emabega wali nti bata eno baagyagala dda jeefu n'agigaana nga manager kitegeeza ye yali asobola okitunuulira n'amanya minzaani eno egenda kwetabwamu abantu bangi abo abakkiriza nti shiba kyali takigwana nazizika muzizike ababeerawo nga balaba abayiseeko nnyo abakubidde ebbanga tabata abo ababeerawo nga bakkiriza nti nze ndi munda mawulire gundi shiba tampa kitiibwa kubanga ali wa gundi abo bonna baabagenda kukola ki baabagenda kujja bw'oba toli emotionally set kudiringa na bintu ebyo oba teweeteeka ku minzaani kubanga kyekino kyekitegeeza okweteeka ku minzaani weetaddeko kati bagenda tandika okussaako eno kiro 10 eri kiro meka kiro 2 okitegeera togenda kukigaana kukola kikutambula eriyo omuntu abeereyo ng'alowooza nti shiba bwakkakkana nga yadda waali naye erabira nti shiba okubeera waali kubakkola akikoleredde bbanga tewali yamala kugwaa okitegeera kati n'abo babaamu era nabo bajja ne bakola ki ne bakola contribution eyaki eyaabo na at the end of the day byonna tuba tubimanyi eno business eyaffe mazina ga nkima bw'oba toyira bukira togikola ki togyetabamu buli muntu gw'olaba ng'atudde mu kamera ne microphone ateekeddwa okubanga akkiriza nti consequences we zinajja Alan Cruz yali aŋŋamba industry eno enyuma waliwo ekiseera w'obeerera darling nga buli omu akwagala ne lwe bakuyisizzaamu eggaali kasirye bampisaamu eggaali n'enziruka ku social media okumala wiiki 2
Nenga mbadde dali ndi mukaseera ko heat of the chi heat of the moment. Eriyo bali eriyo nechirara. Eriyo abantu abagalo kula bango kirira. Nga bagenda chinyumirwa. Nti bwobo kirira bwoti oli akasuke jinji erikola chi erisembayo. Okitegeera kati minzani eno shiba je yayeteekako. Okitegeera yalinga agenze ku suicide mission. Tosobola kweteeka ku minzani ya kuyimba na sindi ku live. Ngorusa abane sindi bandi nti buli waraga atambula ne bandi. Chiba suicide ngo chikola chi ochikola ngori mu industry abantu mwe bakiririza nti kyoli to chikola chi tochigwana oshitegera era no rwalero wali wetale zitambula ezola bataba yimbi oli na gamba gundi yakola chi ngata chi ina mbutufu tasobola chigamba nti gundi yankola chi ne mutima anga kiririza nti tuno tachikola chi tachigwana okay ntambi nze ndabanga abantu gundi achogeddeko nenda banga emitima emibye giri mu industry eno nga abantu buli omu yabaddasekera mu kimugunyu okulaba nti akati at least nti yatulema okuwangula kaba mutukubire nalabye abayimbi nga abasinga bali kikula ekyo yatulema okuwangula kaba mutukubire obusibutiitizi na bunnanfuusi bwinzo obutabira bunnanfuusi naye ekintu music kiri very broad nti nga inawadde nkunyula mu submission yange esoose nti kisingako technical ability mukama gye yakuwa oba obusobozi mukama bwe yakuwa obuli nacho ne mugendamu other factors kiki ekimakinga a successful artist kati shiba is a true definition of hard work whereby nti hard work realizing obunafu bunogamba mukuyimba kuno abantu baagala nyiddo nadalanga oli mukyala abakyala naturally mukama yabakulanga bayimbi okitegeera era kizibu nnyo comparing omukyala asingo yimbo bano omwamiro olenga dalala nti omukyala ina nadala mu nyimba zino zetugamba amatune gabiranga ganyumirwa abakyala bainako upper hand mu mbeera eyo kati shiba orealizing obunafubo nogamba nzo obunafu bwange maybe vocal ability yange eri bit low but how do I compensate I'm going to compensate with one biki ebirala ebibumbirira omuyimbi let me be a great performer olabanga mu era ya 1980s bwe mankutoka mu gwanga lya America n'ensi okutwaliza wamu nti Michael Jackson mukujja mu Jackson 5 nga lead singer yali mulungi nnyo but not until when we met a person like Prince. Prince yali a true definition of a musician akola buli kimu guitar biki edobozi lye nga mulungi purist mulungi nnyo Michael Jackson yasinka na Prince era media yebiseera ebyo neba painting because Michael Jackson yali wamanyi nnyo jukira avudde no mu Jackson 5 nga muto at 9 years lead singer wabwe at 19 years abavuddemu atandise okubeera independent artist at 21 years amaze fulumya album ye Thriller ya 1982 I think ne Bad mu 1985 kati mweyo era ya 1970 nga tujifuruma omuyimbi Prince nini atandika okujja naye nga Prince amaanyi ge gali mu vocal ability n'okubeera nti omuziki agumanyi nga ye but Michael Jackson ngate ye performant all time bulchimwa chikola azina era in fact we know of Michael Jackson as a performer than of his music obo chitegera era buli muntu abulira Michael Jackson ata munu woko ye mujira mutwe ebyo backslide zezo bwezi tyo kati mubera mu ebintu ebyo nti music kinene kyembadde nkugira kushiba nti shiba realizing nti mu industry no maybe mu bachala bali gifted nyo na maloboozi nyizo obutabira ku list eyo naye si kyekyo ke kisobola okubeera artist okubeera successful kanyongere mu kino na kino na kino thanks for someone nga Jeff Chiwa eyali amaze okumanage nga Jose Chameleon Million Island agenze mu good life afude good life ready and was very successful for 5 years then akute ku talent ya Shiba na realizing nti obunafu buliwe butibate kitunda kigenda kubeera yes music kinene era kigazi omuyimbi nga Nicki Minaj ekimufudde owamaanyi ennyo nti abamubimbirira nga Cash Money emaze okufuna YMCM that is Young Money Brothers Lil Wayne nga yajina Lil Wayne asaininga abayimbi ababe ku record label yera kwe kwali Drake kwali Tiger ne Nicki Minaj naye batuka ne bagamba nti omukyala ono kubeera celebo tumukoze tutya because hip hop webisere biwabakyala yali bano babaita batya omukyala nga alinyanga omukazi bato babaitanga tatu somero batomboyo bajukira ba EVE ba Miss Elliot ne Lauryn Hill yonayinanga omulabye
kati netutuka mu commercialization of music najam element baita sexism ngo omuchalo ino kuya no mubiri omulonji we talk about it yes tuvaye eri mu old school alipopo amisibamba le ebyo yangwa bamba Queen Latifah abona na tuvayo alare trans okuna rapper ayamba raka pale ne kanyweze bina bwe ngali cave nyo nakwate bele na alipika ochitegera kati industry but business people buli sawa buli miaka 10 bayi yache chigendo kubelanga chitunda twatuwa ku industry nga talent iyo kayo katemala ogenda kuba kone element ya sexism. That's why Nicki Minaj bamuteka mu amabere kabina bikina selingira dalala agenda kujo fulumya album ya Pink Friday ya soko fulumya 2019 ne selinga nyo because of her sexism not necessarily embu talent but the talent kale yali mu nale chiri cha mutunda nyo ni wabaze ko ono mu Uganda ntwe muimbinga Azawi imagine nga Azawi yaino omubiringo ogwa Laika echali baddawo nti yali badde Africa yona yonaji ina mu ngaloze olabo muyimbi nga Thames Nigeria oba Irasta olabo ingi je bafanana mu barungi nyo that's why record labels eliziba yaya ni labira London babira ruddawa sexism oyo najja kati kuchikomya ku shiba nti omuntu ya mulera Jeff Chiwa realizing echo sexism asobola okubiranga akola era shiba engeri je composinga mu omubiri gwe fitness eyo eva kubiranga alinyango omuto then namuteka mu element yo kubira performer dance yo nabiranga ajimusa katagenda okufumya product nga bingi byabumbiriddeko so mukuchikomya wano lwacha abantu abamunga obaddo yogera ntebere nugu nti bala ba someone bugwe balowooza tiyali tusawo bugwe bala ba munno mukwatemu olabanga example ya Alina Skin the sawas no ye most trending and hottest artist in Uganda but bayimbi banji abatali okay with that abalaba mbono bamusinga talanta but music yao wakolachi wakwewunyisiza nti nali very broad okiraba kati shiba mukubera ndino industry ya Uganda ajikwatiridde miaka 10 with talent boje bagamba nti ntono but bino ebirale ebingi abayimbi abamusinga ku kitone Chiba talented. Aha. Kati bate no weje ya Cindy ne shiba bagamba. Ha. Twamulinda bwadda. Twamugamba nga kaba mutukubire. Na ye aja because 2019 bato yaino kubererawo. Jeff aji. Tiyajigana nbu najiganye but kama ntu obono lye chikere. Lye chisava. A raising a saint ndi nyingi shibazi ya ino kufuna whereby whether she's defeated or not business wise bakola sense but njawukana ko na baroza anti batonge eno ebere wedde anti ye deciding anti kariya yo muntu ekoze echi wedde no wabirio bidye bidala anti bashibauli kiste bagenda kuchoka babirenga babagira sindi fan base ya shibelege na kusigala era kati bachi awanga baba kambebe ba wangu fan base ya shibelege na sigala ngeri intact era bate eno kujiyingiramu nze nganze nandilowozeza anti ate sindi oba yali swallow in the humble pie na neye baza shiba maybe si public ali obachie na ye chini engeje chimukomezao enyo booking is ebyo nti yes yali mchara muimbi murungi we can agree but music nga waberero we tabu nti kitu ke kisera nti yes you are good but ono yali ko tshiba gwe yali ko era yabadde ko ngati will take scene for some moment like this na yeta golu yimba nga fire lotukiriza anti paka na katulinzo balwa kubyo ku kisenge kubango beda tubuza na abantu I know lu yimba fire lu nyimbiremu nga gamba blood naweze nkugamba fire lwa kabi ne tshiba yaze na kubato sobola omopia nenga mu bantu jali okitegera kati wochite wechibera ntugeno gena mu bate eno shiba Omuzadde esomero wogenda okusomesiza omwana wo nawe weewunyengeri gyachuka mu byenjigiriza lye lya Brain Parents Day and Boarding Primary School erisangibwa Bukalango somero lya bawala n'abalenzi okuli abava wakana ab'ekisulo nga liviira ddala ku nassale okutuukira ddala ku kibiina eky'omusanvu essomero lino lya mulembe nnyo nga lisangibwa mu kifo ekyagazisa omuyizi okusoma obulungi tulina ebibiina ebigazi ate nga birabika bulungi endabirira y'abayizi ey'omulembe n'ekifo we bajjanjabirwa omuli abasawo abakugu so nga n'abayizi balina tanka kwe banywa amazzi amayonjo dormitories zaffe enteketeeke bulungi omutali mujjuzo ebifo ebyenjawulo abaana we bazannyira awali n'ebyokwerinda ebinywevu tutumbula ebitone by'abaana okuyita mu by'emizannyo katemba n'okuyimba nga tulina ne swimming pool abaana mwe bayigira okuwuga ssaako n'okubayigiriza emirimu egy'omutwe ng'okufumba emmotoka zoowe ziri eziwerera ddala okutambuza abayizi ababava waka Brain Parents Day and Boarding Primary School lisangibwa Bukalango okumanya ebisingawo osobola okututuukirira ku namba z'essimu ez'owammanga Bukalango
Mbala musiza konyo banyabo nebasebo nga sinzide wano ku Rosemary Beddings. Atenga Rosemary Beddings esangibwa wano e Kasubi kubitala. Rosemary Beddings nga fenno twakuguka mu kisenge. Twakuguka mu kisenge era ngo omukyala yenna ali eyo okukubiriza leka kuyingira kisenge nga nawe kenyini bwe wetunulako teweesanyusa wabula nga tefe tulina obunayiti obulungi nga bannaye ne munno bwakutunulako naye bannange awulira nga zemu amaanyi abaami nammwe tulina obwammwe leka kusula ng'omusota ngate wano eno tulina nights ennungi eri ez'abaami n'ebintu bingi nnyonyonyonyo bye tulina wano ku Rosemary Beddings ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tudelivering Uganda wide wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu Victoria University because ambassador waabwe bagambye katugende mu battle edition okiraba nga bagenda kukola sente waliwo otuuka kati shiba we yatuuka ntagina muntu like ba critics be bagenda sigala we bali bagenda baba mu doubting ata mukiriza bali bagenda mukiriza kati otuka no realize nge kitogenda bachi osabo aina we no emanyo bunafugo era shiba singo bado omegendereza mu interviews abadde mu ezo ba pressers ezo ne sindi achogera runyi aka omuchalo yomba de mwego mwegomba ya inspiringa era nzikiriza talent akola chi ansinga but on the other hand I'm very successful with talent yange akola chi entono so agenda kujja mu battle no shibanga chimanyi ne result singa akola chi ngazamanye zikindo kubera ngazivayo but regardless of that najigenda nakola chi yabadde asobola kubera nga akola kuluna kulwe and I think mu performance hizo nazo yakakola ejo yagezeza yakoledde dara awe njagala ngenda kudde nika nsoke wono kubaka ti embozi ya fefe natu kiriziganya twagenze okujja mu mpaka zino nga no muwangu tukola tukola ki tumumanyi kakati njagala tutunulire a mediocre talented Shiba and her performance yesterday performance ya Shiba guro nze nganzo omuntu kwerebgeno kambi kanji wenga ndoza yange teyansanyo seza okusinzira ku matirio gwabadde akola ki gwabadde alina ne talent ye oshitegera ne talent ye ati twali tulabye ko Shibanga ayimba na soundinga better than that ku live ekyajjo ize njagala tugende tulabye obu video obo tufune one ku kadde tukole ki tugeragera nyo kitegera kyo simanyi ani yabadde head of production team ya Shiba si sobola kigamba naye nsobola okugamba nti jjo naddala entry okitegeera round 1 yayokeza nnyo round 2 ne baddayo ne bategeera ekikola nti bwakkakkana n'ataleekaana n'abatamwagala at least tebamugoba ku ki ku stage era neetambula nga tunyumirwa bulungi nnyo buli omugoba laba abawagizi tebalina ki tebakirina mu buzibu ng'ayimba nga kkakkanye kati bwe baakomyewo mu round ey'okusatu ne bamuzzaayo waggulu atenze ngala round yokusatu nange yankoledde lwa nsonga teyabadde ya music naye yabadde ya vibe yabadde ya vibe ne collab nyingi naye nga bwe tutuuka ku delivery obwedde ekisinga okubya Shiba sinti nyimba tazirina sinti abantu tabalina sinti choreographer we mufu naye obwedde tutuuka ku music delivery eyabo bonna ababiri ngawo wasigaliramu emabega tambi ekigendera kyabadde ki siku captivating audience audience kufiringa che tukola anti checho che kiri che nagambye nti muganda wange kasire purist era yaja kugamba performance yanyu ne reason za zukuwe atenga inzo kubelanga mutufu but the wider scope is nti button yabadde yabawagizia numbers no jana eta ne palace ne bakubo oliimba mara abantu bakwatu kutebe ne bawanika era che gambye nti Shiba yazengo bunafu bwabo manyi nina agamba ngenda bubi kantia kati chiba cha performance chino vocabulary ya Cindy, it is part of the performance but also the dances choreography nyambala costuming bichi and raise the audience and feel what you're nabi contributing kuchiba cha performance so in my world ndabanga performance ya Shiba pia badembi but omukisagwa mukutenga ya soka coin nga ya soko kuyimba kati wasoko kuyimba bwat setye ne gwa Cindy najja nga chinzo kwera biza chabadde akoze because Cindy could do it better. Obo chilaba. But, techiku, laikobela ngoli honest enough, bambi, ya koze. Performance ya badde, nze vocabulary webuzi wenna ne delivery nga wayogedde. But performance, esuka kwekyo.
obochitegira olaba dances ne choreography guyakoze na abana abo ba Rita dance waliwe bakubidolo limba lwa nipe yote oluswahili olwe ne bazina amazina for like 3 minutes ne bateka munu kone kuru kuruko nyimbaze konga obichibichie ne batuwa kati echecho it's part of entertainment so twatogera ku entertainment as in general aba ina uya scoring ide basiyo bado maliriza anze kitu kyentu nulira wano kiri kimu brand zezo biri era buli je bambuza abantu banani asinga ngamba gamba buli omu aina kya asinga ku munne era bonna nzikiriza nti bakoze okubeera we bakola ki we bali ne kati obuziwe buva buli wamu kye twera bire bisere bisinga wetu batu exciting audience sustainability kye kigendo okuba oluva nyumanga bate wedde mizani ojetaddeko ne mujja ne mukora what comes ki next yoshagera shibo olwalero wali nze wale yange eriemu siki wanti mu timu ya ino muntu gwatia singa abadde n'omuntu kati nga yabeera ne GF obanga alina manager omulatikangeze ye Seimo nga amutyamuuko baba sobola okuddamu ne baba genda kusigala nga bazimba ekintu kyabo nga kitambula ng'ekikola kinga kitambula lwa nsonga agenda tuuka ekiseera nga yeetaaga omuntu gwati amugamba nti kati sooka osalemu ku muliro tuddeyo tuproducinga ennyimba tusindike bwetuti ne bwetuti kino tukizeewo tukavalinga kyetwalosi kyetwaluzize bwetiti ne bwetiti njagala okubuulira amazima ebisere binakigamba kera ku sheno eri abantu ngaboogezi barungi lwansonga tebatula na balala ku pano ngera yebwo mugaga ogenda tula n'entambi ku pano agaana era nga kye kimufuula omwogezi omuti omulungi lwansonga abantu be yabateekawo bawulira kikye kati lw'oli mukwata n'omuteeka n'omwogezi omulala ku pano nga n'oli mumanyi asobola omulekayo okitegeera shiba abadde mulungi kaliya ye badde nungi badde successful naye abadde teyeteekangako ku minzaani ng'eno eno mizani yabadde nnene nnyo nti esobola n'okutunuuliza omuwagizi wabadde akwagala ng'amanyi gwamala buli kimu n'agamba naye kituufu gundi yamala buli kimu n'atandika n'okulowoozaako n'okwagala olondake wa eri ebbali kyovala kyabadde kyetaaga nti yabadde ateekeddwa okubeera mu moseeti ng'ajja okuyingira mu kintu kino kitegeera kati njja kuwa ekizampa emu baana bangi bazze ku social media naawe mula n'avuma n'akola ki n'abuildinga numbers ne wayita ndowooza newe giba myezi mukaaga leeyita nga tokyamulaba omwana najja ng'akola kontenti we nga mulungi najja ng'azimba mpolampola n'azimba ekintu nekikola ki nekikola okitegeera kati nze ntunuulira nnyo ekintu kya sustainability olwaleero tusobola okugamba kyabadde kyaku exciting audience weemala okuvaawo ki katalogo yani egenda okuddamu situka booking zani ezigenda okugenda waggulu kaliya yani egenda okutekinga shape endala okuva wano ebyo natuba tulina obitunuulira tugenda kugira mu katono nnyo bwetatukume otovaawo okuwangula kwa bika bingi nti mu round eyokusatu shiba we realize nze nti kakati ekisooka sina kuba abantu bange naleta session ejudde collabs era session eyokusatu kunze is my best at least nalabye abawagizi ba shiba nga basanyufu kubanga ano kyabadde ekisooka kukuuma babo okakasa abooli nti oli w'amaanyi bw'olemu okakasa abooli ng'oli b'amaanyi ati si ababaddeyo nga baki basanyufu nakirabyeko mbawagizi ba shiba era nze ze vibe eyo baali tebayimba necessary ibali kambuuze ekirala tekyade plan abantu ba shiba nga bafulaatinze nnyo n'abayimbi baako omanyi shiba teyafulaatinze nechozeni bulaadi n'afulaatinga palaso yennyini n'afulaatinga what could be the problem bwe twabadde tutandika nabagambye kye bayita bandi eba collection y'abantu ab'enjawulo ekibanga bona ogamba ttiimu ebaako abantu eba collection y'abantu ab'enjawulo nga balina kye bakkirizaamu kimu nti twagala kuzimba brand ya YouTube Seimo official ono ajja kwogera ono ajja kukwata ono ajja kueditinga ono ajja kusindika ku social media ye ttiimu kye kimu ku bandi nti bandi ebaawo nti mulimu lead singer mulimu ba backups mulimu abagenda okuba ebivuga ebyaki ebyenjawulo ekigifuula eyakabi kwe kubanga epracticinga consistently n'abantu begenda okukola nayo osobola okwesanga nga ba artist ababadde awo sijja kikakasa kuba sikimanyi nga tebagenda perform practicinga na bandi eyo automatically mujja muyina okuyitako chosen blood si muyimbi mubi
Paraso simu yimbi mubi. Oshagira. Neva banga bafratize chitegeza mu rehearsals obate bali yo simanyi. Wecha atu se kuwaiki benda chitaka flati ye. Aha. Nekorole chari wawe. Enonya bapangu. Oshagira simu. Ebitu mido tuwe tuwa tuwisagira kuchoba na kugambie. Naba gambie langenda chivadiramu. Tewete kanga kuminzani. Ovuga nyamu live performance no muntu ngo chimanyi at least emirundi ebiri mu wiki asinka na bandi na imba sindi waliwo ka video akatambulawo yasinka na abafirigo ngabali nawe bali ngayamba de chitete ichi burundi ne bamuwa microphone ne bakuba na imba jimu wange nge nyimba dia imba nengeri dia coordinating amu ne bandi ya chitula munachi kola chinachitegera kati bwobanga to practice nze na bandi yambanga munnole merinya ku stage ye chovola ba papa moyo wa firigo. Bwe baba genda okola nawe nogaana okujja mu rehearsal takuteekayo ebyo byaba yeewala bwobanga tewakoze na bandi automatically oba ogenda kukola ki oba ogenda fulatinga okitegeera ntambi kyabadde kyetaagisa okuteekamu abacuba n'amawanga amagatte mukazi n'agenda South Africa eyo n'akomboza namungi w'ennyimba n'akomboza amateeteeyi kubanga ayagala uwangula n'ayita abazex birangirangi bamuyambe ate zex najja nga bandi ya sinte so yamukubira banaffe ate basaidi ya shiba we yamaze okuvaako ne bamukakasa nti kakati oyo kisooka oleese mu cuba ekyoka omucuba si muteeketeeke naye azza flatingidde ku siteegi naye abadde alina okuyimba ebivuga birina vugibwa bati abatuuzi bati babayita baani aba emaiso band neekwata ebintu bya zex n'ebikuba nga avudde ku siteegi zex teyabadde ku pulani kuba ne bandi yalemye mukubira byakola kibyalina kyabadde kyetaagisa ekisookera ddala ku issue ya zex namulabi we yajiddaawo nti abatesitesi I think tuyinza okuba nenyamukko nti sindi ng'omuntu tugenza okujja mu bata eno nga yalina ennyimba entono kati nga olina okumubalira longevity ye ku stage kati batuukirira zex nga alina okujja because kye kiri kye nagambye mu kusooka nti wootegeera mbu nno ogenda baana bakatin raisers because zex talina luyimba naani mpozi nga ndi mistaken talinakiraba kati yabadde alina bebamukubadde balina okubeera nga basookawo okubeera nga obudde bukola kibugenderera kati watuusa ekiseera nga ye shiba ennyimba ze ye akyalinako watoola akyalina on the other hand sidi nga zigenda zikola ki ziggwerira wabula nga bakyayagala shebere ng'egenda mu maaso kwe kuleta omuntu nga zex. Nga sindi akyayagala singa bakyayagala. So kwe kuleta omuntu nga zex akubirira ekiraka kusaidiani ya sindi. Because sindi alina stage alina set gyeyabaze muyayitereza ennyimba ezasituza abantu obutebe. Kati nga zex alina osooka n'afiiringawo wano okitegeera then yajje later. So kyabadde about in fact sindi si yakisazeewo ngwa n'omuntu. Yabadde technical team eri eya organization yonna zex nibamuwa n'abeera ng'akola ki ng'akuba ekyokulala ojjukira mu bato ya Bobi Wine ne Bebe Cool nti Bebe Cool atuuka tugera mu bato era yabadde a bit similar Bebe Cool in terms of catalog yali alina nnyimba nyingi okusinga Bobi Wine but Bobi Wine yalina hit songs nga nyingi singeza Bebe Cool kati Bobi Wine yatuuka ajja tukuba hit ku hit Bebe Cool on the other side nga ajja azimba atandika zino zetutamanyi biki nenga azimba bulungi kati Bobi Wine nyimba weza tukanga zitange ziweddeyo ya improvising anakola freestyle okitegeera era nze in my world nalabanga freestyle ya muyambako nnyo kubeeranga maybe a defeating omusajja kuba he improvised ekyo opponent we yaita kola yaita kisuubira yabanye bagenda kwekuba nnyimba zaabwe biki bagendawo kati ne kweno eya set ya sindi ti mukubeera n'ennyimba entono olina okubeera ng'ogattirizaawo naye mu kugattiriza making sure nti oluyimba lw'ofunye lw'osoosa onkwereza eri ogenda kuluyimba abantu balumanyi lugenda kubengaejinga so wayimba oluyimba lwa gospel olwo abantu fenafena omanyi tuli spiritual mu ngeri emu oba endala waluleetaawo ebigambo ebyalubadde mu biki abantu abacaptivatinga kuba zino ennyimba za dance olwo zituuka ekiseera audience ebeera ngeri kiri complacent ewulidde nnyo naye nga yeetagayo ku another feel kati awo ate wasingira shiba mu improvisation ate oli ajja kugamba tuli mu mupiira okolaganye ne refu muyisizza obudde ku ssaawa esembayo nkubya akagoro kubanga singa tujjamu ennyimba zino ebbiri kitegeeza nti sindi talina yayo kyayo kyagwe yakubye okulaga nti akyalina ennyimba kasukuwa tulagamba nti sindi kajjayimbayo kyayo kyawe abatu muyimba copycat oba ne lulyo labalita batya copycat ne boom party yabadde olina obbaako lw'osindikawa wansi
Chitegeza tumalizanga ending yonfu. Saimo. Eh. Cindy aina collab ne Fidempa. Teyajiimbie. Cindy aina collab ne Karokasita Moto Fire. Teyajiimbie. Cindy aina luimba lwebaita eya simanya bichi. Ruamani ruakuba teyaluimbie. Cindy aina collab ne Gravity teyajikozechi. Teyajiimbie oshagera. Chechiri chenagambie ntio shobola okuba nabazanyinga banji na yengeri dio baronda. Yate kokuba yabaze bazemu nagambo kechino kisobola okwetagisa kino kisobola obutakola kyo buteetagisa. Na yera ne ati wo kubango baranti ngenda ku rwanti ya ku stage. Chesa sobola chenjo chenjo kudakema bega katini kasukuwe abadayo gera amateeka yagambie buli omwa imbe nyimba ze. Cindy imba zizo to imba za Shiba, Shiba to imba za Cindy. Oshegera teyati gambie titineza abalala temuchikola ki? Temuzi yimba. Fenatu la biba artisti bandi ya bendia urodama ndia jano na performing nyimba za wa Kamiri. Mm. Na alu isamu. Ushige ya teruba rurue. Na ye asoboro kwa wana enso nga luwati ya imbi echi. Nga Franka waku gambi eti nyimbe ziri spiritual zine nge jezireta muchi. Jezireta mua batu wakubanga bakulachi. Nga bauli zanga na tesho ni bajikulachi. Bajikuwa. Ushige ya. So wetuda kuchitu cha Zexi. Echocho na fena na fetu soboro chila. Batila wana ayonka. Zexi ya ze kubayingira Cindy time. Kubanga Cindy yabadde saving the best for the last. Ngabwe nakugambye nti team coach ayino okumanya abazannyi bonna musano li musawali. Yakitegedde nti byonna tubikola. Naye nti ko ya bino yebbato wetugendo nga tugasimba ganye fenda. Wabadde unafu wa MC kusaidia Shiba bandi bwene bakiwakanya. Ah, katsera kano. Osobolo vayo no chiwakanya bo vayo no chiwakanya era basobolo gamba ya akwate ebisubi. Oshitegera kubaza Zexi yazenga ayita mu ayimba tayimba akola bicho shitegera natwara kubudde webe babuhaga be bakola kingo sobolo kiranti da buying ki buying time ngabo okyogedde nti osobolo okubanga timu mubadde muine emuji kwatide nogenda okola ensobi noteguro oli nagwa neyeremeza wansoko kumarachi eddakika bwayimu kana kuba akati nakuba akagoro shitegera kati ebyo ndamuzanyo bikola ki bibamu kati ono ye yategedde nagamba nti zine nyondo zange singa ziteeka wano. Akana kaline kajia kustage netu yetu nulamu tutikagenda kunzita. Chona chenteke dukona na yekuba kuyiwa muku mateka gashu. Kasta chenja gara nchifunye. Kwanzi kiliza chiyabada gara ya chifunye. Kanteke wanamari lakisi. At least nzijenye saving the best for the what for the last. Oshitegera. Kubaru wachinga antiburi chiyabada gara ya chifunye. Utuatu senge chisea no gamba. Cindy wada agenda imbachi. Nadda na imboru imba nga atoru manyi ngobadde walwera bila bwera bizichitegeza achi. Katalogo ya zukuse. Elabu ogenda ku TikTok katino scrolling nyimba nyindi ezili mkuzwala achi muzanya. Ojia kweka nganga ne challenge bagenda kudamba zikore. Kuba nyimba zibaddeyo na yenga zebaka. Katizaba kwa zetine zizukuka. Katalogo we maro kuzukuka. Ba promoto ba manyi babu ukira nyo mtu kwe barabia kumaini vetinga abantu ba muwoganira. Bama ni abantu abakora ki abalina era jja kola cha jja kusobola be exciting kati bookings zigenda kweyongera tezili nyebu na akasente bwe tudda kukirala wali wetu abadde no gamba abawagizi be babadde bakulumuko kitufu naye mukulumu kati wano watu se I know kwe exciting abantu abantu abamu bakuze ne mikolo bagenda jikola abamu bakuze be bayina events company ezitwala abantu ku mbaga ne liba badde basobolango mu proposing eri ba boss ne bamugana kati kye yakoze wano kya muyambi okuzimba nti amanyi ati agayina agayimbira abantu ne bakola ki ne banyumirwa business ye genda kongera okola ki okizga n'entambi nti at least mu privately Cindy yebaze Shiba. Nyo, na chogelela umuta andi kwanze nina video nzo manyize siri ya bigambo byange. Na yogela nengamba eno bato erimu kutambulira kumanyiga Shiba kati. Wabula simanyige bina gwele na abe tambulira kwani. Na yenga binobyo no kujia. Okumanyi abadde tambulira kumanyiga Shiba. Echivuru, obwede echiragiwa mu screen nga techivao. Te yabadde Battle of Champion. Yabadde Euro Festival throughout. Kaskulini akabadde akatini waguru obwedda akatunulira. Kitegeeza ono yali ategese Euro Festival ne bayingizaamu ekirowoozo ki ekirala. Tukkirize tugaane omuyimbi omukyala abadde akyasinze okwattracting audience ey'amaanyi kati abadde Shiba. Era nga ne ttiimu ogirabe agiyina eyaba Shiba Holiking eri very active. Bwe kijja in terms of numbers eziri ku social media na biki. Zinazo zibadde zikola ki zibadde zigattako. Oshitegeera. Ababadde bagamba nti social media numbers zisimaya ziri idol na biki. Shiba akoze ng'ebivulu ne bikola. Kitegeeza namba ezo zikola ki nazo zikola. Era ne Cindy yakola ekivulu ne kikola ki ne kikola. Oshitegeera. So Cindy Shiba kye yakoze minzani gye yeetaddeko yamuzuukusizza nnyo era nange nzikiriza.
ntimu in true fairness asobola mwebaza atesagana kibere bali kisobola no kuba public ne basinkana ne baraga anti okay this is the business we can move chi we can move on echo nchi wakanyam omanyi music business ok thrivinga waino kubera o conflicts zitaina kuvao ngawo labantu no bebe ku ne Bobby Wine in publicly whether they privately they meet but okubera anti no wano publicly tebakiriziganya kiteka enkambi zonna zonna ku bunkenke ebintu nti ekisinza okuwemba nkwadde example ya mpira gye tulaba nga Premier League nti abasajja batuka ne bagamba katubirulinge rivalry between teams nti obeera Merseyside Liverpool Everton kagwanangu Manchester Derby Manchester Man United ne Man City nti El Clasico Barcelona ne Madrid twekuba basinga kubalaffe kati for Shiba and Cindy I think for the health business ya industry tebaina yobaina ku kujirira public ale wano waino kusigala wako era in fact mbele kubanga ndio mu ku team nti Shibaholic wadde batu wangu era tukoma one tugamba nedda teba wangu de muntu wa for reasons a b c d tubela mu arguments zo mpira ne bakubo mpira no gamba abatu bie atu manyu asono gwagwa 3-1 nero wa manager kugamba nti goal ya gana cheo singa teba ajisala nti gwali bade 2-1 tugenda tukole chibasi cha fine tubela nga tukola kitu wangu wali wo tuke chisela nga you cannot accept defeat dadalango oli fani katibano feba analyst solo kujja chino chiteka no chimenya menyanga we chiri na ifo business go imagine nga bashibaholi kisembera jya abata doku ba syndicate sevawo chicheche bachisigalide mu industry ya abachala abo ochitegera because mu myaka jinesa to I think abachala bawangudde nnyo mu ndongo ya Uganda akiranga tumali tumali yes mbadde nkwete example ya show ya last year ya weninwaji ntindoza ya record attendance yachi ya rugogo walengere omwana nga azawi ntinesa yakola show yali nunji nnyo ne sawa zinayongeddeko ku Serena agenda kola show walengere abana nga ba Spice Diana ochitegera ba Rema na Makula ntwa abere ategisa abantu abagenda kujja so tubadde tubulamu ko ku muliro musaidi ya abachala kubeno sajja gojye guli ti gravity agenda kirateke wo talo go bakujiene uza mo bakunavyo and before you know ngatire kwecho tulina abasajja ababiri abasoro kole chakoleddwe rugoga echakoleddwa ku ekololawo abantu ne bajene bakuba kololo to capacity kubanze ndabanga kalisazo na bachala bali dinga music industry naye abachala bakube kubi equalizer nti abasajja be bakisoka Bobby Wine bebe cool good life bebe cool but I think Bobby Wine bebe cool belongs to the previous generation yes kati watu bali mwana generation ni jetulimu kubanga ruwa abasala kitufu Bobby Wine asigala mu previous politics, generation because of politics ate okuva kwa Bobby Wine mu music industry nikusula ne bano banne kusula bebe cool ansonga bebe cool alaba tacha ina kwa competitinga naye isekizana ya gwane generation yes sindi achali okubanga the Shibas bali bacha inspiring okuyimba now ngabo tubalese the big three yes esa wasino we have abasajja basoro chikole kololo kati chisokera dala ntu tuba tugeragiranya ku Shiba sindi nti zo brand ze building ze fan base yazo eri loyo tiba Shibaholic kisola abanje mu bunji ne basindicate sibagamba de tutudde kati uno kutunulya abasajja bano basajja ki abango juvide ku music inti no solo sango muyimbi Morris Chiri anti ayimba bulungi nnyo ne baliyo ba Morris Chiri Holic sabali yeyo nti nedda wobo yagala bateno bajizimbira ku fan base eri loyo nyabiranga bongereyo tokabilite bichibiche biwe bitokati otunula ofuna torch notunulira mbasajja mubami bano bango vije ko generation yenkadde mubano nti Palaso King Saha David Lutalo abo nte nyimba bazirina industry bajiruddemu mulimu aba buildings enti no Lutala buildings abantu bwe bali abamufira ko ngovude kuba na abajja nti mama naka aze erugogo nti nalongo concert aze but wachibira cha bato kiba kisuka mu kawo ne kirala bani bo yinzo kupainting against themselves because bato ya sindi ne Shibo jiraba nti no evudde kuveri nga waliwo butakwatagana obo kiraba kati mbasajja ebisere ebimu esaba zino omuntu yali baddenga ayinza zoganya nti fani besi yeweri nti wadde ne nyimbo ba ntono oba yakalwa industry kisera kitono yali badde alien skin naye ogenda mugerageranya kwani ayina amasanyalaze geega munga tekigenda kubeera nga kyekubira kiyinza okubeera nga kikuwa obuzibu okwata Palaso noka Palaso no nyimba zakubye kugira ku lutalawo olaba nga kiyinza okubeera nga kibulamuko but yandi badde fair yandi badde ya Eddie Kenzo ne David Lutalo usaidie yange kwabo nabo noge nokubalaba industry kumpi entry points ze singa ko miaka mitono nyo ani
Kati, in fact, ya Eddie Kenzo ni utalo wekorela. Ah, chemba degendo kugamba, chemba degendo kugamba, nti yebeda fair, wabaka yebeda edisino ni masineno. Nti omu, tugamba, abada building wa bailaka, talent intono, on the other side, utala imba ninyonza, nezikolachi, ninyenji, nizibedanga zigwa. Ebe sobulo kubelange tuwa, ebyo kugela kubi inji. Olumu bato zizi nonti, nizibedanga zenkana, nkana nyamanyi, tezikola sense. Mm. Singa tuafuna bato ya Irene Nambiu ne Juliana Kanyomozi, fia mtu ya mtu kwa the sense, kubanga bonabo nabaru unji. Obula kwa chogamba, choyo. Abageni wa imbile baba laika. Olaba muimbi nga Beyonce ne Rihanna. Luwacha hapa ntubagala nyo Rihanna than Beyonce, wade Beyonce ya singe chito ni monsi yangi. Ti Beyonce aliso flawless. Rihanna ya kula mkoku, errors, mistakes and what. Kati abantu nga feso saate ya fitwagala nyo mtu nga tuli flawless. Nti oyo mulu unji nyo tuena chomo faulty nga kaba ntubagamba ah ya manyi. But wafuna haba, chita geza nti ochieta ku Eddie Kenzo ne Paraso, amini ne Lutaro. Tutandika foko ya tugamba kati ya wade yeri jachi laka because ebitia lelelelele agula simanyi views vichi tutandika kubilanga tutandika kukugira ugando kula banga ne edikenza atuwade privilege atandi so kukaba akoli mye government where are you finger tutandika kubanga tupike chintu okay. Tumhalilize ketuwa labio kololo mbasajia tuina tusoro chilaba sisi ya kwa ukanana Frank Antambi njia kuogira ku David Lutaro ne Kenzo wabula wenjyo kwa ukanira mu wamuna ye wagambi denti Lutaro tayinaba wagizi bali ba mufirako federation we yali etandika a Viper yantu arayoko nali ne Viper working ne tugenda yo tusinka na Lutaro ne parasonga ngabali mulwali bali mukunyumya kati Viper na abachokoza ne bali tembozi yo Lutaro le bali mu omanyi Kenzo gundi paraso ya gamba neze Lutaro nakuti anga New York ayimiriddawo ne New York ono wange najja na nyingira kululu kitegeeza Lutaro ayina abawagiza ababa mwagala ne mbayimbi bannebe nnyini nga bakola kinga mwebali kubagwe botunulira New York ne paraso olabange enkolagana yabo nene biye bayinza ofanagana muko nekolagana nga abantu nebitundu mwebatambulira bisere bisingero liche yagamba tolane New York owange namulabanga akola ki New York neyebuzabuzalaga najja nendyagala mbere wakati awo kitegeeza kitegeeza ki Lutaro aina abantu abamukkiriza eranga nokera bukezi kumacha noga agenda battlinga na Kenzo ebatandikirawo kuyomba ne bagamba ki kati olwo oluyombo buli werujja kati mukatale mwe bayombera mujjo kusanga atolinga akugamba Kenzo kana kabata nashigira kati olutalo rujja kuvira dane mukatale tujalaba ku lutalo nga teruko mye ku social media ngane mukatale rukola ki ruko ya oshigira kati kululi olunaku basobola nokujja bajira na mugali yemu nga bazze kweragako oshigira aba abantu babiri nzikiriza anti bonna bayina abantu abaagala ababa babazeko nebintu ebibakola ki ebiba testinga Kenzo ya testingibwako ku lutalo lwe NUP era n'ekivulu ky'ekkololo ne bakyogerako kiboyikotingibwe nasigala nga kipulinze off kitegeeza eriyo abamwagala even beyond ebyobufuzi bino bye tubeeramu n'ebirala nga bo bategeera ki Kenzo nga yo kitegeera so eyo maaki eba nnungi nti ne tugamba Kenzo ne Lutaro Frank atyayogeddeko ekyokuba nti era tuzenga tubyogera abantu bagerega Kenzo talina talent era naye bamuyita muzinyi nga ebakiyita Shiba Lutaro ne bamuyita omuyimbi kitegeeza tuba tugenda kudda mu Lutaro lwero ki lwero mu era nakati osobola n'okwesanga nga ate bashibaholi kibazze bawagire Kenzo kola revenge n'osanga neno nga abantu bazobe ne bakola ki eyo bata ebeesobola okukolera ddala omulamwa kyabadde ayogerako ekya build up eyaayo build up ya wanairwawo olowooza abawagizi ffe tubawo ekyokukolera bagamba mwenna abalimu ati ffe tubawo ekyokukola ebiseera ebisinga waliwo ebintu ebijanga byandibadde byansa media neegaana byogerako ne bandalisiti abalala ne bifiiraawo era ensonga lwaki olaba abayimbi abasinga nga bagezaako okwatagana n'abantu abalala bali mu media n'okuweereza okwengeri ng'eyo kubanga bakimanyi abawagizi ffe tubawo ekyaki ekyokukola singa tukeera ku mate tutandika okukipika biifu n'ebaawo golooza kyetaagisa twiti mmeka abawagizi okumanya nti Kenzo ayingidde Lutaro kubanga build up ya kino Shiba yavaayo n'alangira Yolo Festival waita waka banga from nowhere sindi najja nagaana yayi nechi vuruche chimu ekololo kati fobongo nebutu gamba bagenda kwa uzamu kololo ba ule emiliango tuva wawo ataniko ku insighting button naye najja tugenze press conference button erangirirwa ataka ti olwa lero tuine chirache tufunye tuina ba analyst abatavuma ngaba nyonyola nsonga ne tuba nabamu abavuma ngabogwe gwabo
oshegera nti oli ajja kwata kusaidi eri atekeye abavumi bayo n'abavumi beneno atekeye abanyonyozi beno n'abanyonyozi beneno babule batabuke bantambi batabuke ba wisdom kaye batabuke eri batabuke momenta mwetandiko ku buildinga up mu miezi tuba tumaze ku buildinga ka momenta mwako ketugambira konti kati tugenda kololo lutalo ne kenzo ate tukisobolera ddala kimadinyaga kalu clarifying amwa katono kucha fan base ya lutalo nti I'm not doubting him butaina bawagizi yes abaine labuli wakola abafuna naye mu kintu kya bato lwaki ngambye nti wetaga yoko omuyimbi ngaina fan base ne yoku ground ngaye walaba bajitanga batya firebase ame eno gagamero obochitegera nti wekubera this radical extremism bonabona basoro kubiranga bachikola on the other hand lutalo nti alinabo bali peaceful ba mama kwajo ate they don't have that time okubanga bachongera yo nyonyonye chiri yawo ne wetaga yoko kumuyimbi nga inako kugana amaje agatageda kwagala kulowoza agende kubiranga gakora azoro collins bine muziteza later ninga bali bakoze echa so you can have numbers yes nga nyingi but mu execution yechi ntunga chinonge cha bato nga bayinza okutakuyamba kimala oba okitegeera kati ye lutalo nenga abawagizi of course abaina ate bangi nnyo mu kusemba yo ngogenda kugalawo mbadde okugalawo nkusaba ko kubantu bange yes badde mbasaba mwena mwena abatulaba mwe bali kubera nga mutulabira ddala naye munyambe mbere nga mugoberera abantu bange bano muno wachi abakutusa ko filimu za bavije ba Uganda bonna ku Android ku iOS ne ku www.munowatch.com ojafuna application zezo obedengo sasule mitwalo 3 ejja Uganda buli mwezo obedengo la filimu ezo Ivan Karan Sports Center yakutusa ko bulichikosiba mbiye mizanya sangi wa California Plaza ground floor room number L49 sakona akapapula obedengo kubedango kafuna le front view property consultants akutusa ko bulichimu ayagala mayumba ayagala ttaka ayagala bulichimu chono chono cha property beba front view property consultants na semeyo dalanga yimugada wange sura birungo asangi wawo ewandege ya kukatale ya gambye saimota cha kulaba kubelanga ofuna akakoko aine koko mukiro sura ngoko musania jiteke mugundi wano gambo wa boda ajete masengere yes tulie enkoko yes so abagala ebyo nabyo mutukirire nze Frank Antami wagalo kwebuza kisa esimu yange eri 0708 8709 0701870959 yange Frank Antami kubuchimu kwa baba abantu nange kenyini nyini ngoyagala okunjo chonjo chayo bashibauli manya ze kasiri Adam Card nga ndi mutunulizi wensonga za art and entertainment business lwaki natunulira nyo saidi ya business twaliga tujibusa nyama songa tujye tutunulira ebintu nebitambulanga ebikola kinga webira bo kitegera kuvadda nze mbadde nga nkyogera nti industry tejja kubaawo nga abayimbi bonna bakwatagana twetaaga mu rivalries zino zisamba kokola ki okuma case in point jobato yabaddewo abayimbi bavuddewo n'akasente promoter yavuddewo ne sente abatunzi be bavuddewo ne sente oshitegeera era kati ffe ba content creators ba saimo ba ntambi ba kasirie naffe tugenda sigala tuvawo ne kyetukola ki ne kyetuvuddewo nakyo oshitegeera so business eno tujikuze wabula tujijjawo tujiseeko ne kumulembe gwojiteekako products oshitegeera era ze kaseera kanuna products zange zino na brand eno jemula bantero okwambala ennyo ngoye zange brand bagiyita njia tuva enzikiriza nti kumanyi genina ngoyi so ba creative za balala benda abali eyo tuina okutandika tunulira ebintu bino sente nyingi ze tuleka ku meza esati zitunde mitwalo 5 jampa zitunde mitwalo 8 then ngenda kola samples enkofira mara funa quality genetaga nendi okankola price okitegera so abali ba practitioners ba art bonanze chikenja galo balekerayo industry tutandiko jitunulira mu ngeri eri broader sente nyingi ze tuleka ku meza lwasonga tetu understanding a business na manyiga forusi tubatugabusa busa we bali nyo okay thank you so much mwe kwanga tumutwega seko mbere bulungi mwera.